zaako twebaza Mukama Katonda nti akukumye olunaku lwaleero eyagolokoseza osobole okubanga ogenda omuweereze era beera muntu nga ali omuntu asiima be grateful nti Katonda at least akuwadde obulamu waliwo essaawa zino ali ku kitanda ng'agamba singa ekyo Mukama okimpa oyo kyalina nze byonna ebyange biba biwedde obulamu obulamu so omuntu gwe batemyeko okugula okumu teyenkana na muntu gwe bagenda oziika kati ali mu kasiketi banjawulo omuntu atalina fees nze nina eŋŋombo yange nenzikiriza teri mwana yali afudde butasoma so teweetunda nali lumu njogerako no ne mulamu wange nga waliwo ebintu ebintawaanya famire yange ebimanyi okulaba omwana omuwala ng'ali mu mbeera enzibu nimugamba nange nkoze ntya siinawo ssente simanyi nakyakukola ngenda zijjawa oba neewole naŋŋamba nankize mu luganda bwe yakiŋŋamba waluzungu nyo yaŋŋamba enkuba eziggwangawo ezibugumya abantu teweeyo kyakufuuka luku toli luku tokkirira mu kyoto tokkirira mu kyoto kubanga oyagala bugumya abalala enkuba eziba ziweddewo ng'omuliro gw'okuma ogubugumya abalala enku ziweddewo tofuuka luku teweeyo kyakubugumya balala Katonda akimanyi nti okoze wootuuse weewo nenkiyiga siri luku musumba naŋŋambako statement naŋŋamba leka yesu atwale ekifo kye toli yesu tokola mirimu gya yesu si buli omuntu ogenda mumutaasa